nga oli mu lugendo luno bingi nnyo byolambula nga muno mwe muline ikweta line oba omusitale ogwa Olensi yonna mu bitundu ebibiri amambuka awamu n'amaserengeta. Najikirwa nti mu buli mwaka nga ennaku z'omwezi 23 ogw'omwenda wano wabeerawo ebyewuunyo nga enjuba esala amasekkati g'ensi nga n'abandi kati basabirawo mu musitale gwennyini oba tukiyite kino ekiwagi ekisangibwawo mu kifo kino. Olwaleero enjuba lw'eteeba amakati g'ensi yonna mu Zabbuli 28 agamba nsabeeza amawanga nange n'agakuwa n'ensonda ezeesiga n'abeera amatwale go. Waakiri ekyo kyesibeeko omugambe nti Mukama nga bwennyimiridde mu makati g'ensi yonna nsaba omukisa ogw'ensonda ennyeezeensi okuva ebuvanjuba ebugwanjuba ebukiikaddyo n'ebukiikakkono mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Ali ku mulimu gw'okulambuza mu kifo kino wano wasangibwa Ikweta nga ye mwami ayitibwa Kalungi abeerako byakunnyonnyola ebikwatagana n'ekifo kino. Katugenda kulaba gye tuyita geographical experiment nga bwe twagambye nti tulambule tuli mu kulambula essaawa eno. Tiboti wa amazi mu kazindalo kano akali mu side ya tuita ya Northern Hemisphere oba amambuka agensi gagenda kutambula nga kalimikesa tuita clockwise direction. Then be marogayi wamo amazi gano tekamu akabati kano okugayimiza okuba nti gateeka kwanti muli mu kutambula kona ne gaba nti gali stable butuma lokandi gali stable tutekamu anything light akandu kona kali light akasobola kulaga entambula ya amanyi agali mu Northern Hemisphere okiraba nti Northern it's moving clockwise. Then we tuna crossing amakati g'ensi ne tudda amaserengeta agensi gajja kukyusa direction gagende mu anti-clockwise movement. Then ku musitale ogugabanya ensi zero latitude twajja kuba movement yonna kitegeeza nti bonna abali mu Northern Hemisphere oba oli Germany oba oli Canada oba north of Uganda toretyo bo flashing etambula mu clockwise movement. Katuli mu Southern Hemisphere gaina okukyusa rotation gatambulete tuyita anti-clockwise oba amaserengeta agency want to see what happens to the water. Ichana mukaka abali Zimbabwe abali Australia abali Argentina exactly katika tambula anti clockwise songa tusaze ikwetu tusaza makati against tuli maserengeta anti wano wasala maserengeta na mambo namambuka agency abe masaka bali mu southern hills maserengeta agency ate apo kugende soroti gulu lila yes bali mu northern hills so sabena masaka singa bwina kubagamba twasala ikweta aha wale chiteke ewo obusala butere wanga wale chigamba ona mazonga gulu chekisingo chekisingo mkuru okusinga okusala lwera wanga okusala ikweta chitegeza nenchi na amazengere jigatambulamu nage chusi basaba tulambulensi tugende makati gensi woni wewe chitiba tulakaseda anteli mukasera kano tumaze okulaba amaserengeta na mambuka ati tugende okulaba byaddala kiki kitwandi garment no ge makati gensi echa northern tuchimalirize echa southern tuchimaliriza katukomye huku je tuita 0 degree latitude amazi otugaiwa ku 0 degree latitude oba musitale ogabanye ensi tegatambula olwensonga nti amaanyi ga south naga north oba gamambuka naga maserengeta wegasinkanira ageno gasika nageno gasika so kyetugenda okakasaddala nti tuli mu line egabanya ensi yonna ebitundu bibiri byonna nga byenkanakana. Kati bwe tumala leero gayiwamu tuzaamu akabati kafukano okugayimiza okuba nti gateeka okuba nti muli mu kutambula kwonna kuba nti galiwamu era kye kimu nga bwe tunnyonnyodde okusooka nti ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'okusatu n'23 omwezi ogw'omwenda lwe lwaleero ku ssaawa zibadde 7 lwakuba obudde bubadde bwa kikome tesobodde kulaba nti sikize nti kibula naye nga tekibaawo ku ssaawa 7 n'eddakiika 10 tekibaawo ng'oyimiridde wano ku ikota line katuka kaseddala nti oba tuli mu sitale ogabanya ensi ndowooza mulaba akamuli tekatambula kaitambu isi without any movement without okutambula clockwise oba anti-clockwise era omusitale guno gugabanya ensi 10 guyita mu mawanga 10 gokka mu nsi yonna omukaaga gwe guli mu Africa mutina Uganda mutina Kenya mutina Somalia mutina Gabon mutina Congo DRC ne Congo Brazzaville then bekava mu Africa ntagenda mu Indonesia mu Colombia mu Ecuador ne Brazil era kye kimunti butimide wano kona yuko ikota line yenu obuzito bwafe butulina buwe use
obera less by 3%. Kwaano obera ku center of the gravity amanyi gakuwewula. Nebo ova ku line yeno, no da mu north oba mu south nga kilo zoko zida zikomawo. Buterevu bwe chobe chiri positive. Eranga bajita nti Uganda tulambule. Uganda kula. Tusanse nyo okula ba minister. Ekikulu nti eriyo tulabye nti amazzi bwe tubanga tubadde ku side ya mambuka gensi. Amazzi gabadde gatambula gatta anti clockwise. Gatta clockwise. Bwe tugenze maserengeta g'eggwanga tulabye nga amazzi gatambula ate gadda akalimike essaawa gye kaba kava kye tuyita anti clockwise. Kati wabeera wano ku layini yennyini ya equator batulaga nti amazzi gaba tegakyetooloola wabula gaba gagenda straight. So kino nga bwe mukiraba wano kiri mu Uganda n'amawanga amalala mukaaga gokka mu nsi yonna mu Africa gali mawanga mukaaga gokka naye nga wonna okutwalira awamu equator neyita mawanga 10 gokka. Equator eno mu nsi yonna yonna erimu ensi zonna nga Uganda mugitwalidde mu Uganda mwokka mwe muyita equator eno n'amawanga amalala 10. So njagala kubategeeza nti kino kya bulambuzi kinene nnyo mu ggwanga lyaffe abantu fena tulina okujja okukiraba kino n'abantu bakirinnyira ennyonyi ne bava ebule n'ebweya okujja okulaba kino naye gwe munnayuganda waliweze n'okirabako. So otwatetenzeo program tulambule tulambule ensi yaffe bwe tunaamala okugyambula nga tugitegedde tujja kugitegeera bulungi ate bwe tunaagitegeera tujja kujagala bwe tunaagyagala tujja kujagazisa abantu abalala mwebale nnyo mwebalira. Tweyanza nnyo tweyanzeke oyo mukulu mukulu Kiwanda nga ye minisita omukungu ddala mu by'obulambuzi bwaffe wano mu ggwanga Uganda. Ono tuli kye kifo ekiyitibwa Kayabwe wano ku Equator ewali omusitale okusalamu eggwanga lyaffe Uganda. Mu kaseera kano twagala okulaba omukyalo ne yeewaddeyo ennyo okutumbula ebyobulambuzi byaffe nga yalabirira ekifo kino okubanga kifaanana bwe kiti omulambuzi gy'onoova mu ggwanga lyonna n'ojja ene Uganda bw'obuuza Equator ani gw'osuubira okubeera nti nno alongoosa ekifo kino naddala abalambuzi ba kika ki abasinga okujja wano nyabo. Abalambuzi abasinga okujja wano beba abava mu nsi ez'ebweru nga bajja okulaba Equator eno nga bweri wano kubanga ya nsi yonna. Akati abamu bava e Brazil oba yonna Equator gyeyita nga bamaze okugiraba eri kati bajja ne bagisanga wano era ne baagala okugiraba. Kusomozebwa kuba kutya kw'osinza okusanga mu kifo kino kasookedde otandika kirabirira? Ekifo kino kye tusinza okusangamu okusomozebwa kwe kuba nti bannaffe bano baba baagala okugenda okwekubisa wano ku sayidi eno ate ne baagala okusala oluguudo badde ku sayidi eyeeri naye ng'emmotoka zidduka nnyo kati naye twali tusabye baminisita of works tufunewo bafulayova nga bakrosinga bayite waggulu baleme kuyita wano emmotoka we ziddukire nnyo kubanga it is a highway. Kale basoluse ziba zaagala okubatomera ate bo bambi baba batambula balowooza nti wali safe already naye nga emmotoka ano tugenda okulaba nga zaagala okubatomera. Singa tufunawo eddwaliro kirungi nnyo kubanga oluusi baveeyo mu nsiko nga babamu baba balwadde nga bamaze okulambula singa tufunawo wano eddwaliro kirungi nnyo n'ebintu ebirala naye tuzze tubiteekawo ebimu nga tugezaako okubiteekawo ebimu bye baagala. Ye mukyala alabira ekifo kino ekya Equator wano gye tunayo Uganda mu kaseera kano ne minisita nnyini amukakase ki kyayinza okumuyamba nga mu by'obulambuzi bino? Ekisooka tugenda kuddira Equator eno okugifuula nti kyabulambuzi nnyo mu ggwanga lyaffe okostu weri naye nga haja tuwabadde abategeeza y'ensonga y'okuba nti tugiteekako omulaka. Okusooka tuyinza okuteekawo obwandibadde ng'obudinda obukendeeza ku sipiidi y'emmotoka mu kitundu kino. Abantu baffe basobole okuba nti bazze wano ku Equator basobole okwekubisa ebifaananyi basobole okuvaamu basobole okusala oluguudo nga tebali ku bunkenke. Ngenda kwogera ne gavumenti yaffe ya wakati okwogera ne Minister of Works okuwandiika ekiwandiiko eky'enjawulo okuba nti Equator tugigazeetinga ebeere nti kifo kyaffe eky'obulambuzi ekyannamaddala abantu baffe baba bajja wano baleme ate kunyigirizibwa naddala mu ngeri ya mmotoka ezidduka ku sipiidi ey'ekizungirizi wano ku luguudo. Ekyala tuli mu nteekateeka wa pulojekiti gye twagala okukola wano okwongera okuteekawo ebisulo n'ekyo tugenda kikola ne abantu aba bulijjo abeeteeseteese twagala tuteekawo ebisulo omuntu amanye nti nnava ebweru neyagenda kusulako ku hoteri
eri kuikweta. Yes, ngeri kuikweta kumakati gensi yonna. Niyo kino kikulu nnyo, Katonda yakituwanga kirabo tekiri mawanga gonna. Njagala mwenna bassebo ne banyabo okukiteekamu ekitiibwa okwongera okulambula ikweta yaffe. Gusebo kujjana ovuddewa. Nze vudde Entebbe, nze nkulira ekitongole kya baita Uganda Wildlife Education Center oba Entebbe Zoo. Nga negatide wamu ne minister na abakulira oba abali mu byobulambuzi byonna byonna mu Uganda tulabe nga tukwatira wamu nga ttiimu. Kikulu nnyo gye tuli nti ebyobulambuzi byaffe ebya Uganda tugezezzaako okulaga nti tubiraga bannayuganda naddala abantu baffe abamu naddala abawansi bamanyi nti nno balina okwenyigira mu byobulambuzi. N'olwekyo nsanyuse nnyo okubanga ndi wano ku Equator ensi egabanyizibwamu ebitundu bibiri nkubiriza bannayuganda bonna abali eyo bajje nabo beegattire mu kintu kino. Mulete famili zammwe abaana bayige banyumirwe nga besimira mu nsi yaabwe ate bannange nga bebagyenyumirizaamu tutumbule ebyobulambuzi mu Uganda tuteekewo emirimu tusobole okuba nti nno abaana baffe bafuna emirimu mu byobulambuzi bino. So nkubiza bannayuganda bonna bajje batwegatteko mu kino kye tutandise olwaliro kye tuyita tulambula ensi yaffe tunyumirwe tuyige tukwatire wamu okutumbula ebyenfuna bya Uganda byaffe. Oyo ye mukulu James Musinguzi akulira ekifo kiri mugenda n'osomera ate n'oyiga n'omanya ebyobulambuzi wa lyeriiso ekkulu ennyo erisinga kati wano mu Uganda yonna nga tonagenda mu paks ndala zonna soka wayineyo gyemumanyi nga zu mujja kusobola okumanya ensi yammwe na biki bwe muyina okulambula. Amani Kalanzi tukyali ffena omukulu Landi Kasire nkwebaza byonna n'abalabona betuli mu kulambula ku lunaku olwaleero.